Kati ki ekigenda mu maaso? Kyogedde ekigaanyi okusoma. Maama yagaana okumpa fiizi. Maama yagaana okumpa fiizi. Nsindika wa taata wange omuto. Naye afa ki? Simanyi nakumanya. Kyokka nze taata wange yafa. Taata yafa. Taata wo omuto akuwa eki? Simanyi nakumanya. Mbu ampe school fees. School fees ate yakuzaala? Gwe ebyokusoma bigenze kukulema lwa maama wo. Maama wo asaana kusaba ssente oyo. Mulemereko. Simanyi nakumanya. Nano maama ono njagala mulemereko, alina okumpa ssente. Gwe mulemereko, muyiiye bukodyo kati. Kituufu ekyo. Bwakuyita ku mutwe muyite ku magulu. Agenda kukuwa ssente. Kyemba nina okukola. Lwaki akulemesa okusoma? Gwe noonya ssente mwana. Mpa ku magezi. Mpa ku magezi mukolere. Kati nange amagezi nkuwe magezi ki nga oli wano naawe teweewa magezi? Nze kye ŋŋamba. Nze ŋŋamba tumufunireyo omuntu ategeera. Basooka asooka mugambeko. Naye kati kye ŋŋenda okukola, ŋŋenda sooka nzireyo okewaka. Ekyetaagisa namulese afumba. Ŋŋende njogeremu naye. Nga nawulira mbu atiika. Tomutya ggwe? Ku nkankana gy'okankanamu gwe tomutye? Sijja mutya. Tugende. Kyokka tugendeko eri waggulu ku ffene. Maze wiiki 3 nga sigenda ku ssomero. Kyokka bakwano bange mbalaba bayitawo bagenda ku ssomero, baŋŋamba bagenda kukola bibuuzo. Mbadde nsaba ku ssente za school fees. Naye mwana wange, nze gw'olaba nno sikyakola. Ssente mu kibiina sinnaba kugabana. Naye ate nange njagala nnyo osome. Naye kye njagala, njagala ogende ewa kitaawo omugambe maama antumye school fees akuwe ssente ogende ku ssomero enkya. Naye buli lwe ŋŋenda ewa taata ŋŋamba mbu maama wo yagaana okunguza ettaka, kyokka ettaka lyali lya muganda we. Lwaki tetumuguza lumu ettaka n'ansasulira ku school fees kuba ye ssente aziyina? Ahaha, eby'ettaka bizibu ebyo mwana wange, sooka obireke. Gwe gendayo omugambe maama agambye mpa ssente enkya nkeere ku ssomero, ky'oba omugamba. Kale, naye maama kirowoozeeko. Mwana wange nkirowoozaako. Olina osoma. Era nkimanyi bulungi ojja kusoma mwana wange. Teri kijja kugaana. Musajja yalwaki ono? Kasuna. Wange. Oli kakasa oli maama. Neeriirako. N'ekyemisana kiyidde. Nalaba bannayo mbala. Bana bawa kwa Asooka neewa akatebe. Nakwombala. Saazaalibwa nti kwanjala. Maama wagwa mu mmere. Ndi wa mukisa. Mu kijjuliro. Ebyange tobimanyi. Ogulabika ne mu maaso. Bannange omusana gwaka. Kakugwereddeko. Bannange akasana kano kaaka nnange. Kakwokyezza. Kasana ko kaaka. Kakulabika. Oh. Anti n'ogw'okuzaala nago. Gukuleebuukanya. Odda eno, odda eno. Bwe buwungeerera. Ng'ogamba otya? Ndi bulungi. Mpozzi ggwe. Nange gye ndi bwe ntyo bwe ntyo. Kulikayo gy'ova. Ewa nno. Abaana bo weebale. Ali omulala ali eri emiryango, ono omuto ali muno yeebaseemu, oba oli omulala ali anze. Tubaleke. Okimanyi nti nno nasanze Nakayima nangamba mbu chairman mbu nno yamugamba. Nakayima. Kano akazunga, kano akazunga n'olugambo. Ate Nakayima kiki? ono luzunga. Hey, Nze Nakayima oyo. yantama. Banaye yantuuka. Andi wano. Yakukola ki? Oh! Omukazi nga bw'azunga oyo omukazi azunza olugambo. Nze waliyo atammanyi kati. Nga takumanyiiko ki? Okimanyi nti ekyama kyaffe akimanyi. Olimba naawe. Maama. Nasuuna leka. Kyogere nampa olaba nti batuwulira. Kugambye. Anti leero yakimanya atya? Nga tatusanga mu bitosi. Anti tulabye Nga mukola ki? Nga nsaba school fees. Ate nga azimpa. Naawe obimanyi omusajja yeekya. Olwatula bwe pa. Nasuuna oyogera mazima. Eh! Ate naligambye nti yantama. Lwero oluli kuno oba tonnalumanya. Buli w'okuba ennyindo abakusongezaako emimwa, abakusongako engalo. Bannange yabitambuza dda ekyalo. Tombuulira. Twogere mpola n'abaana tebatuwulira. Tombuulira Nakayima. Oli mutuufu, ndi ku sayidi yo muwalana. Nakayima. Naye namulinda lwe ndimusanga bwe nti tulyepima. Buli omu ajja kumanya w'alina okukoma. Akimanyi. Bannange ekintu nga tukikuumidde ebbanga. Emyaka. Oyo. Kati ogwo ogamba. Ate munange nze mbadde mmanyi. Mbadde simanyi. Anti wakwanza saakugamba. Ye munange sooka oleke. Owa akasente kange ke nakuwa. Omwana amaze wiiki ssatu tasoma. Lwaki teweekwatakwata n'ompa akasente kange? Nasuuna naawe. Nensasulira omwana fiizi, omwana amaze wiiki ezo. Olaba ekisajja tekikyampa ssente kati kyetanga. Nasuuna nze ssente nzigiwa. Mu kibiina sinnafuna. Wabula sijja kulimba, sirina ssente ennaku zino, ebyange byonna byonna Naye obimanyi. nakutotandika. Ate sitandika ntya? Ojja kuzifuna. Okuzifuna siganye, nozikusasula siganye, naye nkugambye sizirina. Kuba ojja kuzinoonya ozimpe. Waziteeka mu bizinensi nti ezeza magoba. Kyogamba ginasula tomanyiiyo. Newankubadde. Naye banaye ekituufu bagamba ekita omukwano kuwola na kwazika. Naye Nedda, namu toli tontwala mukazi mwangu. bubi, tontwala bubi. Kyogamba wakandaba nti siri mwangu. Ku bintu bya ssente bino toli mwangu. Njagala ssente mwana agende ku ssomero. Kale ssente ze ngenda kuzijjawa? Funa engeri yonna yonna. Sirina ngeri gye ngenda kufuna, nja kufunamu ssente. Munnange Sigirina. tontabula. Kati oyagala nze nkoki, oyagala ngende nzibe, oyagala Banne bagenda kukola bye. Oyagala ntunde eki, ntunde embiri gwange guno omukadde ani ayinza okugugula? Aha, weetetenkanye. Aa, sange kwetetenkanya sirina. Kati atuule. Agira atuula zinafunika anaagira n'asoma. Taana maama bw'addamu ng'adaalimba. Nnyabo ng'odaalimba bw'otyo. Ate okuyinza kudaalimba? Nakutonkyankalanya. Sandyagadde ontabule. Okutabula? Ontabula. Awo w'otuuse nti nkutabula. Ontabula. Ekita omukwano kuwola na kwazi. Nnemesezza n'okulya. Naku. Ate kati wamanja kinnemesa kulya mmere. Tekisoboka ekyo. Nedda nasu. Siya ssente ngenda kuzijja kati. Ekikulesa musana muno ng'amanyi nti ondeetedde ssente zange. Kati nze nzijjewa. Naye kati saawa zino ngamba mbu tolina ssente ozijjewa. Sizirina, sizirina. Nyawe bw'otyo bw'oniiguuka nga bw'oŋŋamba. Ndizikuwa. Mukazi munnange. Ekikuleese era kiri kuzza. Ansiruwalirako. Nange nina ennaku yange neerumira omuwa emmere. Ngimuwa nti ennyama ekyagabika. Owa, si ka mukwano. Ani alina kawesi? Muganda wamwe naye wankubiddeko. Yagambye mbu atandise ebibuuzo. Akomawo ddi? Oba kanaakomawo ddi simanyi nakumanya. Ssemizungu akomyewo. Kazungira. Kasita namuterekedde emmere. Azunga omusana guno gwonna gwonna ne gumugwerako. Ali mu kuzunga. Ayi akusobera n'atunula. Olaba nga ki? Aba ne mukwano gw'oyo Walusimbi. Bwe bazunga ekigera kino kitigomya. Maama. Maama, ani afumbye eno emmere? Nze. Nonterekera buno obumere buno. Lyeyo. Maama, tuno tumere tuyinza okukola ki? Oba baaba nkwongere ku yange. Naawe tonjogerako. Ani oyongereza okwo ekyeggulo? Baaba gyange wamma gitwale. Baba neyange gitwale. Bana omuntu ng'ali ku kizibu. Mama tulanti mwana mulenzi. Owaayi. Mama, baba twamuwadde obumere. Okunterekera emmere. Mama nze nja kuterekeranga. Wawagira muwagire. Naye mama mwana wa bulenzi ate abeereyo ng'akola. Ng'akola. Enkya gwakeera mu nnimiro. Bamalya. Omwana wuuno. Mwanyoko omufumbiranga ewera. Baaba mwana mulenzi. N'okola bw'aba akola. Yeetaaga okulya emmere ng'ewera. Nze kasita maze okukuta baba amalya. Alina gwakolako. Era omusibanga gumugugu ng'ogenda ewuwo. Mugende mulye ffene. Maama waalo Wangi banange ndyose nenkusanga. Mukazi munange bulijjo nkunoonya. Onoonya ng'oluŋŋamba oti Nga njagala kutegeezagana amawulire agazungagadde eno gazungagadde eno ku kyalo. Mawulire kyatagala. Tomanyi mawulire gatambula ku Sirina Nasuuna ne kye balo. Omwami wange Owuwo weewaka. Ng'ate bakola ki ne Nasuuna? Olakukuta Mubasanga wa? Emmanga eyo. Mmanga eyo mu bitooke. Nga bakola ki? Nga bakukuta beeyagala bali bati. Bwe badde eno, bwe badde eri. Nasuuna. Bwe bakulaba. Tebeekwekako yadde. Basigala Ye kubanga ekyalo kyonna kibimanyi. Naye naawe oli muzibu mukazi gwe. Ate Tosobola ntya? kuŋŋamba nti wamanya amawulire ago ng'omwami wange apepeya ne Nasuuna. N'oŋŋamba nti Mukwano obadde byebigere nnoonya. bino bulijjo nkunoonya. Wali nnoonyezaawo. Nze Nakayima. Ne nsooka nnumba Nasuuna n'ambuya ki kyakola ne bba wange. Anti era ne kati munaaye nkugambye mbadde manyi gw'obimanyi. Nasuuna kaŋŋendeyo. Banange Nasuuna tomugamba tomugamba nti nze mbikugambye. Omanyi akakazi ako nkatya nti nze nkugambye. Sijja mugamba. Akakazi ako kantama. Sijja mugamba. Ate ennaku zino keerogoza. Sijja mugamba. Bambi tomugamba nze Nakayima saagala ntalo.